Kale, Ugandan lifestyle kwe mubeera mwebara akadde ke mutugoberera mbala msiza ko nebatumirako. Waliwo ebifaanani ebiri mu kutrendinga, ebifaanani bino bya mukyalo w'abaana abataano eyeekolera erinnya mu kwogera ng'ekizibu. Ye mwana omuwala amanyikiddwa nga Christine Karungi, abangi gwe muyita Tina Fierce. Mwana muwala ono ebimu ku byamutunda kwe kubanga badde akola yalinga akola show gye bayita Scoop on Scoop show eno. Kolebwa wali ku Urban TV ne bakubadde bagispesa spending amuka akatini olw'entalo ezaaliwo wakati we nga Tina Fierce ne famire eyo eya Gashumba Shida saako ne God's Plan. Famire eyo yayina obutakkaanya naye olina okubanga yabambala n'abalangira bubi nnyo n'abalangira kino nekiri. So Tina Fierce bwatyo kyekimu ku byamutunda kuvuma abayimbi ezisobola zivuma abayimbi azikola nnyo. Abadde ennaku zirinda ku online nga gyaddukanya naye ebifaananyi ebisaasanya biraga embaga biraga omukolo gw'embaga ogwabadde wakati we okusinziira ku biryo abamu badde babiyita photoshoot naye gennyongedde okufuna galaga nti omukyalo n'owabaana bataano yafumbiddwa oba yawasizza omulenzi amanyiddwa nga Badra Bosa, muhumuza Badra Bosa ng'ono mwana mulenzi asomera ku KIU International University Kampala era nga ali mu second year. Ntegeddeko nti mwana mulenzi ono wa myaka 23 ye yawasizza Tina Fierce one omukyala ow'abaana abataano era ng'omukolo guno mbu okusinza ku genfunye gwabadde ku High Court e Nakasero yawasizza mu mbaga eno eyaffe eyaffe gye njagala ennyo eya civil wedding. Actually nange bwe naba ntuuse okuwasa sikyagenda mu church, nja kugenda ku sibo, nja kugenda mpasize mu kooti, sijja kugenda mu chachi. So bwe gutyo bwe guli ebigambo byadde bitingana Tina Fierce mukulu omuwala gw'awasizza muto. So many words are going across, naye ekikulu kya byonna kasita navuba nga bagina ebintu bya cross sex generation webiri tebinajye biraga because byajja lwaki byajja because emensi yakyuka esawa zino abakyala bangi bafunye sente ate abasajja bangi tebalina sente. Ekyo kimu ng'ovudde ku ekyo abakyala ogambye bikyuse nnyo abakazi baagala bawala bato baagala basajja bakulu abayina sente ate abakazi abakulu baagala bavubuka bato n'avubuka bato tebakyagala kukwa nabawala bamyaka gyabwe kubanga nabo baagala abantu balina kukusaita banaabayamba. Kati currently ebintu by'embaga byakyuka, alina obwetaavu ennyo oba alina omukwano omungi yateekamu. Ebintu bikyuse nnyo, alina yateekamu ate ebintu ebisooka nga bitambula. Ekikulu kya byonna cross-section relation si mbi, newankubadde abantu bangi bakivumirira ey'omukadde okuwasa omuto oba omuto okufumbira omukadde naye bw'obitunatula nno bigattagattamu. I don't know what to knock on it because that is a trend and say choose a bit to even to be tambla bit cut. I want to remind us that I have been, you know, when I'm across sex generation, I took it a dollar. Anyway, it's good to have now. Castava and Womchar on one of everybody. It I want to team with Tina Fierce, Neonga, Okubanga, Ruiza, a team with Shila Gashuma, Miyake, Bidi Bekarakata, Nego this brand to any day. Akawa akantu akalaga nti banaakyala okukitegeera bali mu, you know, so omukyalo asobola okuba nga avaayo n'agoinga down the isols, which is very nice, n'asobola okuba nga afuna omuvubuka gw'ayagala tuwasabira busabizi mikisa na mirembe. Kibi ekiri mu cross sex generation nti omuntu omukyama omuntu gw'ayagala ole sente kasozifuna ng'anoonoonya ab'emyaka gy'abanaakuzaamu omusaayi. Katusabe omukulu muhumuza emyaka 23 ate ne Tina Fierce emyaka 3 mu plus tebibatabukeko nze basomanira.